Why nade ngamba Seninde nti ebigambo bya P2 byabatalina byakukola, bano abeera ku social media. Ekyabadde nze saba ne siyomba, nade mugamba fact yakwata. Ani yayanukudde akatambi ko kawedde? Ani yazzeemu? Tetugenda kwogera byayogedde, naye ani yazzeemu? Tetunnamumanya. Obuzibu bwe buli bwonna bwona, obuzibu bwe buli, Namyala alwanibwa, kino kiri ku record. Oluvannyuma Nange nabye obutabi tugenda bulaba ku social media, nga bintu bingi nnyo yakutwalira emwene. Mwenemu anti Namyala ali ku ground. Kati walabye akutte chapati, esigiri, akutte obumu obugoya, ebiki, ebinyeebwa, abavubuka bafune ki, emirimu. Ali mu baana abawala abayigiriza. In fact, tujja namwetako mu baana abawala. Lwaki Namyala agenze ku ground? Namyala asse ku muntu ku muntu. In fact, njagala kwana Namyala, bakuba nange sinamufuna. Naye obuzibu bwe buli kati, muzeeyi oluvannyuma lw'okuluzinga, okubulwa interest mu kitebe ekimu, n'alaba ate abamukolera bali ku ground, nga bwolaba nffe muzeeyi batufunamu interest. Mutumbe bamuyita mu control, ate ndabanga azungi. Mpe mpe nawunga. Genda maaso. Pulezidenti oluvannyuma lw'okulaba nga abantu bamuvuddemu mu kalulu akaggwa, abantu bava mu pulezidenti ne batikka abaana baabwe ne babajja mu ggwanga Uganda, abakkirira ne bakkirira embalala, abagenda ekabaale, bagenda Fort, ekibuga ne bakirekera emiyaayo. Kino nkyogera nkikakasa nga Kibuga kyokka. nga nkisimbako essira. Ne region yaffe neyona. Abantu bakwata abaana baabwe. Njagala njagala nfune ka segment katono nnyo nkanyonyole ng'omuntu naye afumintiriza. President Museveni amaze mu buyinza emyaka emeka? 40. Alina baministers bameka? 78. Parliament ejjudde ababaka ba NRM bameka? Be basinga obungi, kyebasegala okusalawo. Balina abakazi n'abaana. Esebo. Ate abasajja basinga bakulu. Waliwo ke yakola. Leka nkunyonyo- lindako. Nategeka NRM Lindako. paka ku village. Leka nkunyonyole. Eh. Leka nkunyonyole. NRM erina abakiise ku byalo. Eh? Ku magombolola. Ku magombolola. Ah, ah, mbutubusa emiruka ku byalo, ku miruka, ku magombolola, ku LC3, ku LC5. Thank you so much. Nange riri president bweba. Aha, eyo njogera ku NRM. Siyogera ku gavumenti, ndi ku NRM. Erina abakiise ku buli kyalo, abakiise amakumi aga. Abo abantu be babala ne bagamba nti ne bwatafuna kalulu kalala. Aha, awo wenjija. Kakati weba NRM erina abakiise, Museveni lwaki okyanoonya akalulu? Era bulijjo mbimubuuza, byebimu ku bigambo byenabuuza President Museveni. Museveni, lwaki okyanoonya akalulu? Wabano. Kyannaku, kiswaza nnyo. President Museveni, gwosabira ababaka Linda- b'obululu. Nsimbewo kati. Lindako awo, sokoleka katono nnyo. Museveni, lwaki osabira ababaka b'obululu abalina abandi kusabidde akalulu? President Museveni, lwaki bakutikkiranga abantu mu baasi ng'ogendako abalole? Ng'olinayo Ate nosinkana ab'e Kampala, ab'e Kabalole bo si bantu? Bo balikulaba ddi nga ate ku myaliriro ku myanjo batuuzizzaako baffe ab'e Kampala bakusasira baani, simanyi baani, abaana baabwe? Lwaki bakutikkiranga abantu okuva e Kampala? Onagera nga president advisor. Exactly. Akaluka kano kabindabinda. Yes. Omusajja. Njagala onyonyola kyobadde onyonyola nga tonabuuka waawo, kyobadde osimbyeko essiraawo. Ekyokulala, Mulina akabiina akamwe aka lindako katono. Ekyokola kyenjagala, n'omuntu alaba soti akitegeere. Era nze mbigamba muzeyi, simutya sevumu. Museveni yampa omulimu, nze saagusaba, namubuuza Bibuuzo ebyo. points, nga mubuuza lwaki okyagenda mu kalulu n'okola campaign? Olisekako ddi? Olisanyukako ddi? Oliwumulako ddi? Nze Olyagalako ddi? mbasuubiza bano buli lunaku nti agenda kogga kakano. Wuliriza bulungi wano, SPD. President Museveni, mu luvannyuma lw'abannaku mwegana nga nayero tebakyamwambala, bamugje ku mibiri, navaayo nenyamba t-shirt ya yellow. Nakati era yero omusabise. As me, nga nekibuga Kampala nkiyitamu nga nyambadde Museveni. Era abakola bere bayinza okuza nti omusaayi gwa yero, so nga mugenda pakalast. Nga gwa Naye nga n'abafuna obuwanana bw'ensimbi, SPD, kankunyonyole. Nze baayokya edduuka lange ng'ensi eraba, emmotoka zange bazookya. Mu kuzika Pasita Yiga, abantu ba NRM bonna baagaana okuzika Yiga. Yiga ali Ate ng'abantu baaliyo bangi. Yes, Yiga ali muntu waffe. Anti NUP yali esazeeko nefujjo lyonna lyonna lyonna. Nagenda nenzika, natuuka ewayiga nga noluto lukulu, ne bakuba emmotoka yange yonna. Naye neŋŋamba, kama mbaya ni mbaya, oba kiki oba kiki, no matter what, bwe tunaatiitirira bano abavubuka ababuyabuya nga ffe tuli mu buyinza. Nakibuza muzeeyi, oli mu buyinza, abantu bo batya n'okwogera ng'oli mu buyinza, owambiddwa. Kkiriza oba gaana, neggwanga lyawambibwako ababuyabuya. Oba gwalira kiri tokkirizibwa, gwamulira okwogera tokkirizibwa. Nze Ekyo kireke. nalumba nenumba ewayiga, ompulira bulungi? Eh. Ne bankuba, naye nga wendi. Nembagamba nemunankuba ndi mwagizi waki nga Yiga, buli mufu bamufuulanga nti waki, buli afudde abenganga waabwe, nga amala okufa bawamba omufu. Kimaleyo. Ne boogera nga nonsense. Buli afudde abeera waabwe. Bawanu. Ate nga gavumenti yebemuse. Yiga oyo yali muntu waffe, yalina n'omuntu waffe, mwana wa mukulu. Sijja kugendayo, yafa nga tetusobola kulekera mwana wa mukulu kuba muwali nga yekka yali ku mulambo. Nagenda ng'abantu bonna kababeere bakiise ba NRM, kababeere bakiwanda, bali tebasobola kulinnyayo, kababeere abo baseninde. Kakati ekisinga okunuma mu byonna, bwe bayokya edduuka lange, muzeeyi yabalagira bampe capital nziremu nkole. Waliwo abantu abatemwatemebwamu, abalabanga nga bakusanga mugolo wa kyenvu ne bakutema, bayina embala egyo ebali. Waliwo abantu abavaamu amannyo. Ebifaananyi twabiraba nga babambula. Webale nnyo. Waliwo abantu bebayokera ebintu. Essaawa ya leero n'abakunzi, oba oli ku kitebe nga toyitanga ku bantu abo, toyitanga ku bafuutu sojja kwogera nabo, mukize mugaane. Mwe mubeera mu ma office, temumanyi bulumi buli ku Kati ground. Temukayana nga namyala. That's why, yes, that's why nali njagala nnyo Mama Fiina, oba yasoma oba teyasoma, afune ekifo mu ministry yonna, kale afune yabatasa. Wanga mukunzi. Mama Fiina abeera ku ground. Mama Fiina oyinza okubuuza ministry gyakola. Bitwogera twandibadde twakonyedde akantu. Aa, tetujja kakona, lindako maliriza na kino nakyo Tugenda kankimale. byogera era Kakati muzeyi, ebifa oluvannyuma muzeyi lw'okuluzinga interest ku kitebe nga namya nadda nafocusinga ku Namyalo, bafunye omuntu ayogere ebigambo propaganda. Omumanyi wano yakola abasagwa bagatambuliramu tiyogera vuma kola bwoti. Kati ekyantabudde ne mama wange Sende kyekino. Sende yavuddeyo n'akola post n'agamba ono si full figure, not Bad Black, even Justin Nantume. Yatandikidde ku linnya lyange. Seninde, tolina kirungi kyomanyi kye nali nkoze. Lwaki onteeka mu category y'abakazi abatunda simanyi ebiki, simanyi ebyenkwawa, simanyi lwaki munteeka? Tolina kyosobola kunjogerako kirungi. Ye Namyalo talina birungi byakola byosobola kupostinga. Kakati kale. Nedda.